Naja, ganz sicher, Mann. Auf heute bin ich an dem Motor des Jokers am Edemkamm. I don't know, ober mit Chachi, ober Uwa, just in the moment to Kujana, aber Kurunga Misa. Kumanga Katunda, Fayoga. Ayogel Dara? Era, Jana Kurunga, Jolie Toilet, Jokers am Masugam Kama. Omwebaze n'eki kimalamu amaanyi ow'oluganda bw'ozikwata nnusu lukumi n'oluteeka mu bbaasa n'ogenda nti olututisa kwebaza bwewaawo katonda ajja kumanya nti tubasiimye kubanga bbayi be tugamba nti tu sibaibazini tuwe tugenda abaamu mubooze mu yensi nti bw'oba weebaza ng'oweebaza just oba mukwano gwo biki tosobola muwa nnusu lukumi kabiri mama kitege naye katonda yakupangira mulimu ogwo n'ogera n'okola emyaka ebiri nakutikako olukumi ne bakusasulanga n'akugabiriranga mbona embeera n'akujjanjaba w'omukwano twagala tuswale okwata nusu lukumi olumu weewaawo ne bamalayika baba bakulaba ne katonda aseka n'agamba nti kyokolaba nti nti ne kaali baayina kaliggibwako ne kaweebwayina oluusi bwetunatunulamu kubanga olaba baibe egamba it's more blessed to give than to receive nti nkuwadde n'olema okumpa okudda amaaso okuneebaza kati ha next time ate ojja kujjungambe mukama munnange kino kino na kino kubanga ye baibe tugamba nti musaayi muli weewa munoonya muliraa mukofune muli gulira weewa okituufu ebyogera naye gwe naawe omuntu gw'oteekamu nga gwe kitegi kusayiriyo muteekamu lunaku twena kumufuna tazza makuba taliyamu nti alina kyeyongerako totuka ekiseera n'omukoowa kati katonda okanya kumulaba osaba takuddamu osaba takuddamu naye oluusi naawe kati tajja kuleka oli mukama yamukulira n'asiima n'ajja ne bwe yamuba obutegeera ataddeku w'olukumi ate nga abamu baba bagenda mu kwebaza abakkiriza mu masabo bagenda n'essente eziwererako ddala naye ati katonda baibegamba mu ba first Catholics nti na nze katonda yatonda eggulu n'ensi obwakabaka entebe z'amasaza prosperity zonna zonna katonda ye yabitonda kulwe ye byonna byonna ebyo biri anda katonda naye olaba otya biri n'otatya katonda tolaba nti kibi kubanga ba byonna byogera nti nti otya omuntu asobola okukola ki abaana abasobola okuzikiriza omubiri naye ate katonda asobola okuzikiriza bibiri kubanga bwena okutya kubanga tugamba abalala tubasemu ekitiibwa muganda mamawo ne taatawo naye katonda bwe tulina okutya segi tetulina okutya naye bweoba tomutidde nga tofudde nayo ku byonna weewaawo byakuwadde akuwanga afunanga zaalaawo ensi kitiibwa kyo bweba obukyala bisibwa eri obulamu bwo yali mulungi nnyo bwetunatunamu ebega n'ojjukiramu weewaawo nga wuliranga ku sitoori z'abaana abalala bamu tebaalyanga naye gwe obadde otya ekiryo kyensala n'ekyeggulo oluusi n'ogaana bukaanyi nga ggwe n'oba tolidde kyamusanu nakyeggulo naye ng'olidde naye n'ogamba okutuufu okuwa mukama n'owulira nga kikuzitoolerera awo nakawandiikibwa genyena okubasomerako awo ali mu Matayo
Mm-hmm.